صفة السائل الذليل وهو أمنع من العبث وأقرب إلى الخشوع. Ekitendo kino embeera eno omuntu gy'akola n'aba ng'omukono gwe agukwatidde bw'ati wano y'embeera ey'omuntu omwetowaze asaba Allah subhanahu wa ta'ala, era kiziyiza omuntu okuba nti akola ebintu ebyo ebyokubeera nti birimu okuzannya oba n'okulabankana mu swala, waqrabu ila alkhushu, era kimutembeza okubeera nti ali mu bantu abatebenkevu muki mu swala. Olwekyo ekyo nno kisaanidde tubeere nga tukikola ki, tukimanya. Amaaso go gatunuze w'ogenda okukola ki, w'ogenda okuvunnamira. Kakati bw'oba ogenze okutama, era kufuba nnyo okulaba ng'okutama mu nkutama omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bw'ayigiriza. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yabanga akutama, omutwe gwe teyagusimba bw'ati, n'abanga akutamya agusimbi bw'ati, oba teyagukotekanga nnyo bw'ati, wabula gwabeeranga mmaki masekkati nga gulinaanyiganye n'omugongo. Simanyi oba tukikolemu ekyo kiba kinajja. Mwana wange sozi yagira ki yagamba abantu bakiraba tukola bwe tuti, tukutama entebe enetukirira, tukutama bwe tuti oba bwe tuti, wabula tukutama omugongo ne guba nga gwenkanye omutwe gwenkanankana n'omugongo guba kulevemu, era nga bw'oteekawo oba girasi y'amazzi ku mugongo eyimirirawo. So si bwe tuti nga amaaso tugalalambaza eno maaso mu kibula, oba si bwe tuti nga tukotese awamu n'ekyo emikono ebatu byaffe bino tubikwasa ku maviivi gaffe nga tuli mu kukutama. Eyo nno embeera yekuleetera okubeera nti otebenkera muswala, ate buli lw'otebenkera muswala obwetowaze bujja, n'oba nga ofuna ebirungi ebisukkuluma ng'oli mu muswala yo. Okwo nno kwekutama n'okuvunnama bwe kutyo Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatulagira tuvunnamire ku biyungo musanvu. Biyungo musanvu, aljabuha kyekyenyi, kino tukiyita kyenyi, naye Abaganda bayinza okuba nga balina erinnya eddala kye bakiyita, naye kye twasinga okukwata kyekyenyi, katukiyite erinnya eryo nga n'ennyindo gitwaliddemu. Ekyokubiri, al kafaani, ebibatu byombiriri, ebyo bisatu, kino ekya ddyo n'ekya kkono bw'ogattako n'ekyenyi biba bisatu. Ekyokuna n'ekyokutaano ye maviivi gombiriri. Ekyomukaaga n'omusanvu bwe bugere, bw'ebigere byombiriri, era ng'obugere obwo tubutunuza mu kibula, tubutunuza mu kibula. Embeera eyo bw'obeera mu swala ejja kuba nti ekuyamba okuba nti buli lw'oba ng'ogenda okubaako ky'okola, fuba nnyo okulaba ng'okikola ng'ebiyungo byo bikikolera ddala ng'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam bw'ayigiriza. Era bw'atyo bwe yawabula omu ku basaaze abasaala nga amulaba nga tebasaala bulungi, namugamba nti la tatimmu salata ahadikum hatta yafaala dhalik, teswala ye tetuuka okutuusa ng'ebiyungo bye byonna abitadde mu bifo biteekeddwa okubeera nti biteekebwa. Era n'abeera nga ekyokuba nti omuntu tatebenkera mu swala akitwala kuba nti omuntu eswala ye kennyini ate yagibbamu, yebba mu swala ye. حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت من بكى صلى الله عليه وسلم يا قامتي أسوأ الناس سرقة ومتو أسينغو كبيرة ومبين يوم وقامو وآتوم ومبي ومبي الذي يسرق من صلاته يو ياتا أبا مصولا يقام يكن يني أريم مصولا ياتنغا يقولتي يبا ميو. قال يا رسول الله أبي قتادة نام قال يا رسول الله كيف يسرق صلاته ومن تبات صلاته نغاتي أجيب من غيري نوتي لا يتم ركوعها ولا سجودها تجزا كتما زايو وبان فنما زاتي زايو إيرا ومن تبو ملابا
bwabanga tajjuzizza kutama wadde okuvunama tayinza kubeera nakushoo wawa akutama abatenatuuka naaba akoma awo mu bbanga ate ne mukuvunama awunyawo bulungi abojjerera buki bubojjerezi ngaekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwagamba. Hadithi eyo ojja gisiŋŋaana mu rawahu Ahmad walhakim, era Sheikh Albani yagamba nti hadithi ntuufu.